tata fresh kid je bali koseyo yale sebo nawe je bali koseyo kale chiche tuliko wano obude obude buno che tuliko wano cha kubanti omwana ya chusiza management fresh kid yes fresh kid ya chusiza management yeah bana bitubu lidaita tubimanya chenyinza mpozo kusokerako okusima manager Francis ne Texas hiyo no kutwalizamu ebanga le tutambude ko nabo ekirungi kye bakoze kubanga mu bintu byonna mubamu ekirungi n'ekibi ebanga le tutambude ko nabo bebale nnyo okuba nti bajja yo omwana oyo first kid nako kekyali saawe eno naye eky'omukisa omubi nti omukulu manager Francis bwe yajja mu bulamu bwaffe kirungi nti yatujjayo naye ate mu ngeri endala n'atwawula n'atwawukanya saidi ya maama neberanga erwanira eyo famire yonna naberanga agitataganyiza kati mu ekyo ne tutuulanga famire maama n'abantu bonna famire yonna nga abamu ku basobodde okubaawo ogamba famire yonna bebano abamu ku bo famire yonna abamu bebano enga twatudde ne maama nsonga eno netusalawo nti tulina okukola ekintu kino okusobola okuyamba omwana ono okwongera okutambuza future kubanga ffe nga ffe tulina kye twalengedde ng'ate tukirabidde ebbanga netusalawo omulundi gumu netugamba nti omwana ono katumukwase MC Events gyebeera etambuza bizinesi ye mu byokuyimba kale otugambe kyusiza management Yeah. Nsonga ki oba nsonga ki kweze ziyabaviriddeko okugamba nti manager Francis akomaawo omulala taking it over ensonga zo we ziringa zo naye nga ziri wakati waffe ne Kamoga saagala kuziyatukiriza nnyo kyo kye muyina okumanya pozi tubasaba obuwagizi bweyongere bagende maaso kubanga obudde buno bafaani b'omwana bonna gye bali basaba nti kino tebakitwala bubi wabula ffe nga famire tulina kye twalabye okusobola okukola ekintu kino era tubakakasa nti music agenda sigala nga atambulira ku levo ya mutindo kubanga kampuni gye twakwasiza omwana y'amaanyi so ne maama wa fresh kid yakisembe kino ekyokuba nti mumukyusa management ye si kuba nti yakisembye wabula twatuula ku mmeeza ne tukkaanya mpaka lwe twakikoze so kati olwo nga fresh kid tabeere affected oba tekimukosa okuba nga bamukyusizza ekiina kye kisobola mukosako kubanga nze kyesobola okwogera ku ekyo nti omwana essaawa eno era abadde ddawo abadde takyali w'amaanyi nga luliso sirabawo songa yona yona mwechora songo omwana olwedda abadde wansi bayinawo wetuba tumukwasiza management endala tujjamu twekinga over fresh kid wadde okyatugamba kakati contract gye mwali mwasayininga ne manager Francis kati gyo mugenda gikola mutya contract gye twasayininga ne manager Francis twagitaminate nze era tekyaliyo ne muliko diteriyo ekiriwo esaawa eno MC Events yagenda kutambuza business y'omuyimbi okutandikirawo begenda soka lindako okutandikirawo okay kale ebigambo ebisembayo eri abantu bonna bonna bana Uganda mpozi nga nkudide muko emabega manager Francis yenga ye yaweereddwa akakisa ak'okutambula nga akuba shoze era ne percentage ye agenda gifuna mu bulambalamba kwezo shoze agenda okukuba ziyakwata zokazi yakwata agenda kutambula nga azikuba bwazimaliriza munategeera mutya nti zino ze yakwata ozirinako yazikwa ku lisito ozirina oba ajja kugamba buganda okukosi buli kimu kibadde kyanzikiza naye ndowooza ajja kubijjayo ajja tuleetera lisiti tutegeere bulungi buli kimu okukitambula anja kabano ben ndi mutuuze Luweero nkolera mu paaka nina musaaluuno ensonga gye nnyinza okwogerako kubiriwo bino mu butuufu nga famire tubadde tufuna okusoomoozebwa kw'amaanyi okuviira ddala kubanga abazadde bano ababiri bo babadde baali mu kukwatagana
omuzadde omu alowooza kirala, bannayuganda balowooza kirala, ne maama alowooza kirala. Naye okusalawo okuggyawo bino byonna, tulina n'embeera gye twalabye eri mu kutuukawo. Egendo kwe tubadde nako kubadde kw'amaanyi nga mu famire, ne maama w'omwana ne taata w'omwana naffe abamu. Naye okusinziira ensi emanyi fresh kid levo gy'aliko, tumanye ebintu birala nnyo ku biriwo n'omwana byali byawukanira ddala ku bannayuganda bye bamanyi. Naye okusalawo okukansolinga ebintu bino twasinzidde ku mbeera gye tulaga eri mu famire. Egendo tufuukira ekizibu mu maaso kubanga management y'omwana nga yo ekwataganya kyeyina okukwataganya naye ate naffe tuli bbali. Ebisinga tumanyako bye tutegeddeko ebitono, naye ate ebisinga bye tutamanya bye biyinza otuviiramu obuzibu mu maaso eyo. Maama w'omwana ayogera kirala, taata w'omwana ayogera kirala, naffe tetumanyi kiriwo. Ne tusalawo tukozese akakisa ka MC Events tulabe bweneebeera. Ekirungi byonna biwedde bulungi, era nze neebaza manager Francis okubeera ng'asobodde okutwala omwana ono mu maaso. Bannayuganda nsembayo nga ngamba bwe nti fresh kid obuzito bwe mu Uganda nga Uganda yonna bemumanyi n'ensi z'ebweru bwe zimumanyi, kyali sikyateekeddwa okubeera kyetumanyi sikyali. Bannayuganda mwenna muli mu butamanya olwa bye mulaba ebitambula, mwe mumanyi kirala naffe tumanyi kirala, naye nga waliwo obutali bumativu bwa bintu bingi nnyo bye tutasobola kwasanguza mu kamera. Naye ensonga eziriwo ziwulikika, manager era nsuubira solo zima. Amannya bambi? Amannya bambi Tambazira Frank, nga nze secretary wa MC Events Limited. Kati batugambye mbu nno mwe company yammwe ya MC Events Limited mwe abasayininza omuyimbi Fresh Kid. Kituufu sebo. Mubayimbi bonna bonna abato, lwaki mwasazeeyo ku sayininga Fresh Kid? Fresh Kid abazadde be batuukiridde. Kale wadde kyatugamba nti lwaki company yammwe ya MC Events Limited yasazeeyo ku sayininga Fresh Kid? Kakati bazadde b'omwana batutuukiridde, taata ne maama ne batuleetera omwana tumusayininga, era naffe ne tutakigaana, ne tukkiriza okugenda nakyo. Kale kati ye manager gumbamu wadde yaalikuwa? Manager wudde guno taliimu naye nga sawa yonna ajja bba ayogerako eri abantu. Nsonga ki ogambye abazadde ba Fresh Kid be batuukiridde okusayininga omwana? Nsonga ki ze baabawadde? Ensonga ze baatuwadde, baatubuuziza musobolo okulinnyisa ekitone ky'omwana ne kidda ku leve endala gy'aliko obudde buno. Ensonga ey'okubiri, baatulaze nti baagala nti omwana waaba muyimbi tekimugyako okubeera nti mwana, twagala waaba muyimbi asigale nga mwana ewaffe. So nga mwe muli willing okukimutuusaako? Tuli willing okukimutuusaako. Olwatugambye nti bakyuzza management endala, naye tugendayo okulaba ogubadde, era twatuuse manager omupya waali nga yaali ne Fresh Kid, ng'ali ne taata we Fresh Daddy. Era bano twabasanze bali mu communicatinga ne manager Francis ssaako ne team ya Fresh Kid enkadde gy'abadde akola nayo, kubanga olunaku olwali bwe batugambidde nga balina ebivulo ebiwerako mu lunaku lumu, babadde n'ekivulo ku Wanda World wali kansanga, babadde n'ekivulo e Bwayise, babadde n'ekivulo e Mukono. So omumanaje omupya ono MC Eddie yatadde Fresh Daddy ngono yetaata wa Fresh Kid mu motoka, na Sam Fresh Kid yenyininyini, na Sam secretary wa company empya ya MC Events Limited, na Sam ne ba family members abamu mu motoka, era ne bagivuga, era babadde bagivuga nga bakommunicatinga ne team ya manager Francis. Ne bagenda ne batuuka ku Wonder World ne basangawo team ya manager Francis nga weri, kuba be batereka ebyokwambala bya Fresh Kid byalinyirako ku stage, mablingi, ngoye, ngatto
Ina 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 nga wamo bitegira. Ida nebali njigena neba kubia. Ndongo ya kuchivu kuku stage. Neba furuma. Neba. Neba debweru. So neba teisa e wokuda. Ida nga neba sala unti. Bagenda soka genda Mukono. Ida nga bulu mavugi motoka ii. Ye kuba baganyo bulu mtula mtoka ya amuni. So bulu mnavugi motoka. E iye. Neba bagende Mukono ba performinge. Nga bo. Bagamba kuba bo. Timu ya manager Francis ya badi ya garanti. Obo uchibira chisobosi. Nga boba garanti. Okwekeleza mafuta. Bakwate. Waveyo muntu omu moto kini. Ya badi mfresh daddy, fresh kid. Ne manager. Sakona hapa family members. Ba muvemo muntu omu. Ature mwede moto kaya ya timu ya manager Francis. Nga line fresh kid. Bagende Mukono. Chechindu. Echindu. Timu ya fresh kid. Mpia chia ganyi na gama neda. So. Nebasara ule umavuki moto kaya. Bagende Mukono, wabavaye Mukono, bagende waise. So, wabave waise, unako le sande, babadene, fresh kidi babadene chivuru mu Arua. Edaba asa ze unti, bliomaja vuga motoka ye, bagende, motoka edimu fresh kidi, ne timu ya manager Francis. Kwa yebede manya abantu, jivako zeji. Jivu basa sude, chifo chenjini njini, nivyo kwa mbala pia fresh kidi, bibabela na vyo.